Tubeera tusimbudde wano mu Zuukuka ne Itongwa. Mugamba mutya baganda bange ne bannyinaze? Kansuubire nti embeera ebatwala malidaadi saana naffe gyetuli akyalunda bulungi nnyo Omukama Katonda. Mukuŋŋaane mukuŋŋaane bwakedde n'olwaleero tuyiseewo obusonga buno mpola mpola bannange naye bannange abooluganda abatabaazi ab'edda emizimu gya bajjajja bannange mbadagira mbalabidde omukadde anzaala folomeera mujje munterekere muntwale eri mwana munnange gwe nasiima diridirido didirididididirido obeera negwoyagala okeera bukeezi mwattu n'oba bulungi olaba n'owa takisi otuula butuuze eneebatwala nnendi nabo Najjemba ab'eŋŋonge nga nnyabo mubeera balungi kwagala kubeera muyonjo tattarattarattattarattattatta nabo Nanyemba ab'eŋŋonge nga nnyabo mubeera balungi eridirido didiridididididido naye bannange abasajja abo bamatiya kakuumirizi nabo baatuzannyirangako mbu didirido diridirididididido olwayimbye basibye ekikaali ewaffe ekibibi omusajja najja n'akwata ensindaalo n'agamba didirido diridirididididido ah ne musasula nusu ttaano ttaano ye mwalibo mmwe ebyettaano mubimanyi otherwise amannya ensi eyeekolera itongwa mwasuze mutya baganda bange ne bannyinaze nga bulijjo nabasuubiza nti pulogulaamu yaffe zukka neitongwa essaawa bbiri wano ku facebook n'abo banyuma ne batusanga abala ku youtube channel gye bayita genoitongwa yeekolera temwerabira okusubscribinga nokukirikinga on the bell notification buli lunaku tugenda bajjangako ekifu ku maaso n'okubakeeza nga mulina okumanya omanye ekintu ekyo kikulu n'otandika olunaku n'okumanya n'oteebuuza kino kiri kitya itongwa yayogedde kya itongwa keeranga omuwulirize mwesigwa aron nsanyusa okukulaba wolofeya Wolf Water Warrior nsanyusa okukulaba Nashim Sanzi Kayemba Herbert Omulangira mwannyinaze Nakate Jalia Kamoga Johnson Chris Robert Derrick n'abalala bangi abakatwegattako ogwammwe gwakunnyambako gwakuntambulizaako obubaka buno ogwange gwakukunamya ogugwo gwakunnyambako kubutambuza butuuke ku buli munnayuganda ali eyo wabula eh, sama uganda happy birthday my brother sama uganda nsanyusa okukulaba happy birthday muganda wange sama uganda amazaalibwa amalungi mwana wa taata mukama akuwa ekisinga webale kulwanirira nsi yo webale kwagala nsi yo ku myaka emito live ya leero bagiyita bobi wayini kimera ekikulidde mu mazzi amakyafu anita amongi yasindika isima oba yeyasasula isima okulumba nga his excellence bobi wine but awo nga sinnatuukawo bannange bannayuganda waliwo ekintu kye mutannalengera abantu emubende bafa nekasanda eyo gye balangirira lokodawuni omanyi omuganda agamba gwe lutaliiridde nnyina yagamba nti linda bukye mwe ebintu ebigwa wano e kampala wano e kampala wemulaba wemukomya amaaso gammwe mwe mulowooza byebigudde mu uganda byokka baganda bange ne bannyinaze enjala etta abantu e kassanda omusajja yagamba ebola aweddewo naye abantu yabalemeza ku lokodawuni museveni bino byobalaabala akamwanyi k'abazungu nkiddamu museveni bino byobalaabala akamwanyi k'abazungu ng'obalira mu bulamu bwa bannayuganda obulamu bwa bannayuganda buggwawo Nga n'omusajja omu yatuuse okweyimbamu omuguwa nga takyalaba kyaliisa baana, nti lockdown ya COVID-19 olw'okuba yali national lockdown, buli omu yagiwa attention nti n'akawunga ojja kwesanga abantu baagaba. Naye ekyamazima kiri kiriwomu wokka, teri afaayo kumanya abantu ba Kassanda mbeera gye bayitamu n'ab'emubende. Abantu baffe enjala. Baganda bange, njagala okubategeeza, abantu b'e Kassanda, abantu b'emubende baffe enjala. Teri afaayo, teri akirowoozaako yadde omubaka n'omu okulondoola abantu b'emubende. Omusajja eyatuuse okwetuga nga takyalina kyakuliisa famire, baabateeka ku lockdown ewatali yadde obugabirizi bwonna. Ye Museveni yabateeka buteesi ku lockdown ewatali yadde okubagabirira, ewatali yadde okubalabira ekiddako, olw'okuba ye abala kamwanyi ka muzungu. Bannange, abantu emubende bafa. Ababaka musirise, ababaka ba palamenti aba NRM, aba National Unity Platform, aba JEEMA, eJEEMA erinayo bameka? Erinayo nno basalirwa ogu kati kakibiri. Aba FDC musirise, naye abantu baffe emubende, wallahi abantu baffe emubende. Ekyo nkibabuulidde. Omusajja yatuuse okwetuga si lwakuba musiru, nga famire emulemeredde, bali mu lockdown, teri afaayo. Jjukira eri disitulikiti emu mwekigudde wano ewaffe e Kampala, oba wekigudde awo amaaso go wegakoma kyolabanga ekikulu. Naye abantu baffe emubende enjala, teri ayamba. Abantu baffe emubende enjala. Bannange, mulondoole ensonga y'emubende. Babaka baffe, mulondoole ensonga y'emubende. Babaka baffe, mulondoole ensonga y'emubende. Ekyo nkibabuulidde, mulondoole ensonga y'emubende. Abantu bagenda kufa. Ababaka bonna abava awo mu Greater Mubende, awo waliwo ba Flavia Naabagabe, Bakabanda, Honorable Sake n'abalala mwenna abava mu Greater Mubende, nga bonaga nti Greater Masaka mwe muli ab'Erwengo, ab'Erwakayi, ab'egundi, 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 otegeera? Greater Masaka ebaamu Nyendo, simanya Lukaya, ebaamu Buddu, ebaamu Sembabule, ebaamu Lwakayi, ebaamu Kaliisisi, ebaamu awo ebitundutundu. So n'ababaka ba Greater Mubende, mufeeyo ku bantu b'e Mubende. Abakulembeze ba mu Greater Mubende, ba Flavia Naabagabe, Honorable Joyce Baagala, Honorable Zaake, Honorable Kabanda, wallahi abantu b'e Mubende mubafeeko. Abantu b'e Kassanda mubafeeko. Abantu bagenda kufa enjala. Nkiddemu, abantu mubafeeko, abantu bagenda tufaako enjala. Nze nkomyawo ku nsonga eyo. Musajja yeetuze nga famire emulemeredde, bali mu lockdown, tebalina kyakulya, ate lockdown eri super lockdown, eri super, bannange, eri emubende, kubanga bakirimu bokka bokka. Omanyi bw'obeera ku kitanda oba bw'obeera mu kkomera, naye ng'olabayo ku basibe banno, mwewuunaganya, mwogera ebigambo ebibazzaamu essuubi, mwekuumaŋŋana, mwewabulaŋŋana. Naye ekkomera ery'oba omulinyiga, bali balirimu bokka bokka. Ffe tuli eno twetaaye ebyabo tulabanga ebitatukwatako. Bannange, abantu b'emubende mubafeeko, abantu b'emubende mubafeeko. Bannange Bannayuganda, mufeeyo, ensonga y'emubende mugisuuliridde. Si babaka, si ffe abantu, si baani, teri ayogera ku Mubende. Abantu b'emubende mubafeeko. Ah, yenze yeekolera itongwa. Bobi Wine alinga ng'ekimera ekikulidde mu mazzi amakyafu, oba Bobi Wine kimera ekikulidde mu mazzi amakyafu. So buli lwentunuulira ebigenda mu maaso mu ggwanga, buli lwentunuulira obulumbaganyo bw'enjawulo obukolebwa ku Kyagulanyi oba obuzze bukolebwa ku Kyagulanyi. Naye nga Kyagulanyi tafa, Kyagulanyi takyukako, Kyagulanyi ayongera kutinta butinsi, Kyagulanyi ayongera kubeera nga kitiko kya ggudu. Mwana tungamba abalumulwanyisa mweyongere mulwanagana na mulonde. Kakati Frank Gashumba alemeddwa, Basajja Mivule yalemwa, Nobert Mao gwe baawa obwa minisita yalemwa, Full Figure yalemwa, nga zireeta Isma Ichuli ono asobola olw'okuba Anita Amongi akuwaddeyo kasente kakuwaddeyo, nga zireeta Isma Ichuli ono asobola olw'okuba Anita Amongi akuwaddeyo akasente kakuwadde. Lwaki Bobi Wine muyita kimera ekikulidde mu mazzi amakyafu? Amazzi amakyafu tegalemesangako kimera kinaakula kukula, ate gajinjimula kijinjimule mu butamanya. Nkiddamu, amazzi amakyafu tegalemesa kirime kinaakula kukula, ate gajinjimula kijinjimule. Kakati Bobi Wine alinga ekimera nga bayisima Ichuli ba Museveni baani balinga mazzi makyafu. Amazzi amakyafu tegasobola kulemesa kimera kinaakula kukula. Ekyo nkikulayirira ggwe Munnayuganda munnange. Amazzi amakyafu tegasobola kulemesa kimera kinaakula kukula. Bobi Wine kimera, Museveni mazzi makyafu, Frank Gashumba mazzi gakyafu, Muhoozi mazzi makyafu, Basajja Mivule mazzi makyafu. Naye ate ekyamazima tegalemesangako kimera kukula. Kakati nvunza dduka atya gwe kajina nojja nti olungi abasajja nga bawaana Nobert Mao, Nobert Mao n'atuuka n'okugera esaawa engero. Omanyi Nobert Mao kasita yayigayo obukwotisiwe mu Luganda n'asuubira nti atusinga okumanya Oluganda. Nobert Mao bwe yayigayo bukkotisi bwe mu Luganda n'asuubira nti atusinga okumanya Oluganda, nti era asobola n'okutuvumira mu Luganda ffe bannannyini lwo, n'alangirira olutalo lwa myaka 10 ate omuvumi wa kuno. Simanyi oba Nobert Mao mwoyo mumulengerako, simanyi oba yazikirira eyo gye baamuweera ekifo, naye ate mwana attu myaka 10 teyagirinda kuggwa kuba teyatambulako yadde emyezi 3 nga zireeta Isima nti gwe onaamalako ne kino ky'otandika. Tusobola okukitegeera. Era nze abantu bulijjo abaŋŋamba yogera ku Isima yeekolera, yogera ku nsonga ya Isima, Isima asusse bannange wano ne wali, n'obagamba Bobi Wine luzzi lw'abatambuze kwe balina okunywa amazzi. Bobi Wine alinga omugaati eri bakateeyamba bonna balye. Bobi Wine alinga ng'omugaati eri bakateeyamba bonna balye. Gw'obadde okimanyi nti Bobi Wine oyo bangi baali badde olwaleero babulwa n'ekyokulya tabakujja. Gw'obadde okimanyi nti Bobi Wine yafuuka ekyokulya eri abantu abamu. Gw'obadde okimanyi nti abantu baatambuzanga bigere nga Kyagulanyi oyo tannajja, abantu baabulwanga ekyokulya. Nze nzijukira Basajja Mivule lwe yansabako nusu ebi asale enviiri ng'akyakola ku kaboozi, naye olwaleero naye omusanga ayinamu ku ssente lwalinnya Bobi Wine. Omusanga naye olwaleero alinamu ku ssente lwalinnya Bobi Wine. Nze Basajja Mivule yansaba nusu ebi ng'akyakola ku bbiri akaboozi, nga Basajja Mivule asobola okwoza essaati ekiro n'agiggyiramu ku makya ku mulimu. Gw'obadde okimanyi nti Basajja Mivule yatuukanga essaati ye takyagyoza, anyiganyiga ati anti gyakoma ogikunya egenda yulika, ng'agyoza nnyo nga gyakoma ogikunya egenda kuyulika, ng'aginyiganyiga ati, ng'aginyiganyiga ati, ng'aginyiganyiga ati, osegeera. So Bobi Wine ajunye bangi nnyo, abasajja abasinga baali baale mu ensi. Abasajja abasinga duniya eno yali yabakunza lumu bwevvube. Abasajja abasinga duniya yali yabafutiza, naye olunaku olwaleero balina ekyokuliisa famire zaabwe. Oli atalootanga yadde okuvuga ku ndogoyi, ssebo, olwaleero avuga mmotoka lwalinnya Bobi Wine. Atalootangako kwambalako nanana, eyanyiganga obunyiza essaati bajoza kirereme kuyulika nti naye ekooyo gikunyakunya, sebo, naye olwaleero ayambala ku ssuuti. Oli yali akaddiye nga ye takyalina ssuubi, omanyi bw'oweza emyaka 50 essuubi liba ttono, sebo, olwaleero nabo balina ku ssuubi. Kakati nenkugamba, teeka ekitiibwa mu linnya Bobi Wine. Naye sometimes bw'olaba ng'amulumba, omanya nti Bobi Wine kagaati kaabakateeyamba, mmere y'abamulekwa abaalemu ensi. Omusajja yali yalemwa duniya, mwenna mwakimanya bwe yagenda e Bulaaya n'akomawo n'ennusu ebya, soogera ku bya ddoola, njogera ku nnusu 500 ebya Uganda. Naye olwaleero mbu naye avuga drone lwalinnya Bobi Wine. Olwaleero naye asobola okulya ku ssavu lwalinnya Bobi Wine. So Bobi Wine mmere y'abakateeyamba. Bobi Wine kyekiddukiro kya oba gwe muguwa ogusika abaalemwa mu nnyanga. Nkiddemu, Bobi Wine gwe muguwa ogusika abaalemwa mu nnyanga. Bobi Wine alinganga street bakateyamba kwe baleebeetera ssente. Nkiddamu, bano bonna bemulaba abalumba His Excellence Bobi Wine bali ku street gye bayita Bobi Wine. Bo bakateeyamba. Bobi Wine alinga street bakateeyamba kwe baleebeetera ekyokulya. Ng'era bwe nabagaa gye buvuddeko nti omutwe gw'emwavu kwe katwe sitaani mwazannyira emizannyo gyako, abo obwavu obwabaluma ne bubasiiwuula emabega bubaleetedde okuba nti bakkiriza buli ekibagambibwa ne bamugamba. Kaakati wemula olina computer misuse, gwe lwoyogedde nti Museveni oba yakola bwati kusaasira, kale nga byo bituufu, mwenna mukimanyi ekyo. Gwe lwogambye nti Museveni alina abaana ebweru w'obufumbo bwe, eba computer misuse. Lwogambye nti Anita Among yeeyerusa, ate ngaera ffenna tukiraba Anita Among yeeyerusa. Eyo teba si kuvvoola, si cyber bullying, si ki. Anita Among mwenna mumulaba akola ki? Yeeyerusa. Wabula Itongwa wakedde n'akyogerako nti Anita Among yeeyerusa, eba computer misuse. Wabula oli wazze n'atemajjako musajja munne ogugamba ogusoba mu kkiro 60, n'ayagala okwevugira mu maka ga musajja munne, n'ayagala okukola bikyeteba computer misuse. Amateeka baagaleeta nga yo wa NRM tegamukwata, munnange, nga ffe aba National Unity Platform ffe begakwata. Ffe aba National Unity Platform, bw'oyogera nti abaana bavuma, kakati kambuuze, abammwe nga bo bavuma ate nga bakadde, kale ffe tukyali baana, ngaera emugamba nti aa abaana bavuma, ffe tukyakula bukuzi n'okutegeera tetutegeera, tuli byana bito, tetusobola dde okumalamu ekikopo ky'obuugi. Nze Itongwa sisobola dde okumalamu ekikopo ky'obuugi, eh? Nkyali mwana muto, simalamu yadde ekikopo ky'obuugi. Era bwe mugamba nti abaana bavuma, abaana baba baana, naye mmweyo nga mulinayo abasajja abakadde abavuma, nga mmwe mulinayo abasajja abakadde abavuma, nga mulinayo abasajja abakadde abatyoboola, nga mulinayo abasajja abakadde abawaayiriza, kyokka ate bo temulaba nti aa bo beetaaga okugamba. Wabula buli avaayo n'ayasama obwana bwa NUP, owulidde tuli baana. Mulimu abaana ababooda bwe bakola ebintu nogamba baana ba booda, n'omuleka olw'erinnya lye baabawa nti baana ba booda. Mutuleke, tukyali baana bato. Anti bwe mugambye nti obwana bwa NUP buvuma, abaana baba bavuma ku byalo. Nze ndi mwana mutera nemulaba mbavumanga, sisobola dde okumalamu ekikopo ky'obuugi. Naye mmwe mulina omusajja omukulu alina n'envi mu birevu avuma abantu, naye ate obwanga mubwolekezza ffe. Maama w'omusezi ali mu kukijjanya basezi busezi buto ku kyalo, kyokka nga bwayigira kwona omukulu. Maama w'omusezi ali mu kukijjanya busezi buto ku kyalo, naye ng'ate bwayigira ku mukadde wammwe eyo omusezi omukulu gwe bwayigirako ssera. Okitegeera? So bino bye twogera. Nefukayo computer misuse, ne bwoyogerako bwogezi ku bugalo bwa Anita Among obwakona, ate nga bwakona, ate bwajja, ate bwajja obugalo bwe nga n'omwana omuto asobola okukiraba. Ekyo kiri okke. I mean, ekyo gwogwo gwa naggomola okwogera kwa Among, but ye Isima omusajja omukulu ng'asobola okulumba Bobi Wine n'amutema ajjako ebigambo ebisoba mu kkiro 60. Eyo si computer misuse? Kwegamba amateeka gano gatuuka ne gakola oba gatuuka nga galina okuweesebwa oba okuteekebwa into consideration nga gakola ku wa NUP. Wabula ye wa NRM kiryokke okuwemula, kiryokke okuwemula. Yasobola owemula, yasobola ovuma, yasobola okukola buli kimu. Era ndowooza Nsereko bwe yali ayisa etteeka eryako yakateekamu abaana aba National Unity Platform betutargetinga, naye oli kasita agamba nti mpagira Museveni, yakkirizibwa okutyoboola, naddala ng'atyoboola owa National Unity Platform. Jaziira, Jaziira ngambye good morning, baby face. Kati kigenda ate kuluma bano abasiiba banvuma, kubanga waliwo abadde agamba nti laba embizzi eno, laba embizzi eno. Jaziira ngambye good morning, baby face. Gwe teri yadde omulema asobola kukuyita baby face. Ee, obulungi bwakusala gwe gwanvuma, kati obulungi bwakusala. Mba good morning, Jaziira. Ee, eh, osibuka mu si kiggwe. Ono agambye nti gwe ng'ovuma Museveni. Teri avuma Museveni, teri avuma Museveni. Era olunaku lwe ndivuma Museveni, njagala bantwale bansibe n'ebisumuluzo babisole mu ttooyi. Sivumanga ku Museveni. Museveni mubuulira mazima, Museveni mubuulira kyali. Bwe nkeera ne ŋŋamba Museveni nti munnange wano kiganye, vaawo, naye ate nga ye Museveni akulaga amugambako nti wano kiganye, asiba musibe, awamba muwambe, atta mutte. Fe okusooka Museveni twawabulanga muwabule nga tetwetaaga na ntebe ye. Nkiddamu, okusooka Mwami Yoweri Kaguta Museveni twawabulanga muwabule nga tetwetaaga na ntebe ye, paka lwe twalaba nga bye tumuwabula agaanye okutereezaamu, ne tugamba kati entebe eyo gyetukola gye twagala. Bwe kibanga okusaba obuyinza bwaffe, bwe kibanga okwemulugunya ku kuwambibwa kwaffe, okuttibwa kwaffe, okusibirwa obwemagge nga kyemuyita okuvuma Mwami Yoweri Kaguta Museveni, then gunsinze, kubanga buli lunaku nsiibamu muvuma. But bwe kiba nga si kyekyo, tonkonjera bigambo, tontema jjako kigambo. Ebimu ku bigambo byenkozesa, Museveni mutemu, obwo sirowooza nti kivumo, kubanga atemudde, naawe kyokimanyi, ne mukujja yatemula. Museveni mubbi, ssebo. Ennyanja ya Uganda yabbibwa, kampani ez'eggwanga nga UTL zabbibwa, airport y'eggwanga yabbibwa. Yensonga lwaki muyita omubbi, ssebo. Osegedde mukama wange bwe nkugamba nti Museveni kizepa, mba sivumye. Kizepa kitegeeza omuntu akaddiye n'asiimuuka. Gwola Museveni akyategeera bulungi, era nga mmwe munjogerako mbweno kompyuta, gwolaba aa olaba akyategeera bulungi, olaba akyategeera bulungi, eh? Maama nnyabo, wamma komanda ASP Wire Asiimwe, omusumba wange, nsanyusa okukulaba. E, Mukawempe Republic ye yantutte. Banaye mwebaze nnyo Wire Asiimwe. Wire Asiimwe ssebo, y'ensonga lwaki ndi Mukawempe Republic wano. Nayiseeko wano Mukawempe Republic. Mukitegeera? Kakati Bobi Wine ye ng'omuntu, omuntu amulumba, kati sikyagala kwererejja n'abantu, era y'ensonga lwaki mbadde abasajja nabeesonyiwa abo nga sikyaboogerako. Bayisima n'obaleka beevuge, kubanga Bobi Wine mugaati gw'abakateeyamba, mugaati gw'abaalemwa dduniya, mugaati gw'abaalemwa ensi. Oyo His Excellence Bobi Wine mugaati gw'abakateyamba, mugaati gw'abaalemwa duniya, mugaati gw'abaalemwa ensi. Bobi Wine alinga street bakateyamba kwe baleebeetera. Gwe yogera ku linnya Bobi Wine mu bubi osirike, bajja kukuyonya wonna wooli nti jangu tukuwe ssente. Nkugambye, Bobi Wine alinganga ekimuli ekikulidde mu mazzi amakyafu oba ekimera ekikulidde mu mazzi amakyafu. Amazzi amakyafu tegasobola kulemesa kimera kukula, ekyo nkulayirira, ate gajongera kujinjimuka. Gwe weebuuze, forces mmeka ze bakateeka ku His Excellence Bobi Wine? Forces mmeka ze bakateeka ku His Excellence Bobi Wine zimusaanyewo nga ziremwa ayongera kukula? Basajja mivule najja, Full Figure najja, Bajjo najja, ani ono, ani ono, ani ono, ani ono, ani ono, bayisima ne bajja, ono gwe badde oba Minisita Mau najja, Frank Gashumba najja, naye nga ye Bobi Wine akulaga nti akyaliwo. Munnange, Kawempe Republic eri bulungi. Oyo musumba wange ate nga mukulu wange wire asp. Kawempe Republic eri bulungi. Waliwo wano Nakata Rosime yagaye, naye gwe okolera nni? Mugaa Museveni mutemu, gwe nga takutta. Gwe kyogambe wammwe teri bijja, gwe wali ofudde. Omanyi those guys, eh, abatategeera bulungi, ate nga oli mukazi, kyewunyisa. Abakazi mulina otutegeera ennyo kubanga fe abaana tunywa ku mmwe. Olinanga, ah, gwe nga takutta, ogamba mutemu, wamwe teri bijja, gwe nga tonnafa, oli musiru, idiot. So Isima mumuleke. Anita Amongi yamuwadde eddiiru eyo, mukitegeera? Anita Amongi eyo yeddiiru gye yamuwadde kulumbagana His Excellence Bobi Wine. Eyo eddiru Anita Amongi gye yamuwadde. Waye yennyini yagamba nti Anita Amongi yamukubira direct nti, "Alo, alo, gwani?" Nzaane nti tosegeera. Oyo boyfriend wa Namirembe Bitamasire mumuleke. Osegeera? Isima mumuleke. Boyfriend wa Namirembe Bitamasire mumuveeko, anoonya kyakulya, ensi yamulemerera dda, mumuleke. Ebyo byebizza ebikyafu byembagambye ebifukirira ekimera, ate mwana ttu kyo kijinjimuka wadde nga byo biba bizze kukyonoona. Waliwo wano muganda wange agambye nti Bobi can't lead opposition for the next 5 years. Oba mutegedde? Michael Nyabora, gyekino emitwe gyenjogirako. Bobi Wine teyajjako kubeera mukulembeze w'abasibe. Bobi Wine tayajja kubeera mukulembeze Luzira. Bobi Wine yajja kukulembera bantu bali free, then abakwasi omuntu omulala anaabongerayo mu kubeera free. Bobi Wine tayagala nko kubeera opposition leader, my dear brother, kubanga okubeera opposition leader kibanga okubeera akulembera abasibe eruzira. Ntegerekese sweet. Okubeera opposition leader kibanga okubeera okukulembera abasibe eruzira. Okitegedde? Ekyo si kitiibwa, okukulembera abasibe eruzira. Obwo buba busibe. So kakati gwe mwe muba mwali mulwanira kubeera opposition leader, muliire wagazi mukirone n'enkeera tukibongere. Fe twagala kukusumulula Bannayuganda bonna babeere free. Muba mwagala kukulembera abasibe, alhamdulillah, Mukama abateeremu obwangu. Munnange, boyfriend wa Namirembe Bitamazire Isima Jajja Wuculi, boyfriend wa Namirembe Bitamazire Isima Wuculi, tetugenda kwononerako budde. We can understand why you're attacking Bobby Wine always, because you're looking for something to eat, because Bobby Wine alinganga omugaati gw'abakateyamba. Bobby Wine yemmere Mukama gye yateeka ku ttale erisa n'ebinyonyi ebitalima. Bobi Wine yemmere Mukama gye yateeka ku ttale erisa n'ebinyonyi nga biyisima ebitalima. Era buli lwolaba ekinyonyi nga ki isima nga kibojjogola emmere eri ku ttale, manya nti jjukira kyo tekirima. Kikolera mu kubojjogola emmere eri ku ttale. Kakati Isima alinga ekinyonyi nga Bobi Wine lyenvu eriri ku ttale, tekirima, tekirina mikono, kyo kiba kyagala eva kukibojjogola. Mukireke kibojjogole, but waliwo ate time ey'okwanikula ku ebyo bye wayogeranga, ey'okukonzibya, ey'okuwaayiriza, ey'okutyoboola, ey'okujooga. Bannayuganda tetwerabira, Bannayuganda tujjukira. Ekyo nkikubuulidde mwana mulenzi Isima Semayiri Uchuli, otherwise yenze Yekolera Itongwa bawa Namirembe Bitamazire oba boyfriend wa Namirembe Bitamazire gwe bayita Isima Ichuli. Mumuleke, mumuleke, mumuleke olaba oba alina kyanaakijjamu ekyamaanyi. Manyi mazima akeerewa bulimba n'asooka, but mazima wadde ajja mpola naye amala n'atuuka n'asaanyaawo bulimba yenna. Kikyentegeeza, bwe baali baleeta etteeka lino, baalireeta nti ligenda kukwata ku Bannayuganda abakola biki, naye muoba olaba gayigganya bayeekolera be babeera ku dduka dduka, abaawe tegabakola ki. Kati mutegedde ensonga lwaki baalireese etteeka ng'eryo. Otherwise yenze Yekolera Yitongwa. Shira Gashumba yani muwala wa Gashumba, yani okutambula ne counter terrorism, yani okutambula n'amukwatira akasawo, yani okutambulirwako emmundu z'eggwanga, yani okusasanyizibwako amafuta g'eggwanga. Bannange, naye Uganda eragawa? Uganda eragawa? Uganda eragawa bannange, ng'omuwi w'omusolo taweebwa bukuumi, ate obukuumi bwe baali muwadde oba abakuumi abaali mukuumi be bamutemula, naye kyokka aliyo ssente z'omuwi w'omusolo aweebwa obukuumi era yatwalibwa nga zaabu. Nkaddamu kano, omuwi w'omusolo taweebwa bukuumi, ate obukuumi bwali muwadde oba baali muwadde obukuumi bye bamusaanyaawo, wabula omuli w'omusolo aweebwa obukuumi era atwalibwanga zaabu. Who is Shira Gashumba? Kyanjawulo ki Shira Gashumba kyalina ekimuweesa obukuumi? Kyanjawulo ki Shira Gashumba kyalina ekimwononesaako ssente y'omuwi w'omusolo? Oba Shira Gashumba yaani abeera n'abasirikale abasatu aba counter terrorism? Abasirikale ba counter terrorism tebabatendekera mu Uganda. Abasirikale ba CT oba giyite counter terrorism tebabatendekera mu Uganda. Abasirikale abo batendekebwa bweru ku ssente y'omuwi w'omusolo ennyingi, ate era nga basasulwa ssente nnyingi nnyo. Abasirikale abo balwanyisa butujju. Ani ayagala okukola obutujju ku Shira Gashumba? Ani obanga ani ayali agadde okukola obutujju ku Shira Gashumba? Yabange, bw'oba olowooza nti kitaawo mulungi, lwaki temwetaaya mubeereeko free? Bwemuba mukakasa nti bye mukola birungi, famire emu ng'erimu abantu babiri, taata n'omwana, sorry, taata ne mukazi we, kuba kati oli yafuuka mukazi we, ng'eriko abakuumi 7, kubanga Frank Gashumba alina bana, omwana alina basatu, famire emu ey'abaseegwa ababiri ng'eriko abasirikale b'eggwanga abaatendekebwa e Bulaaya era baweebwa omusaala omungi ku ssente y'omuwi w'omusolo 7. Gye buvuddeko Frank Gashumba yakola statement nti bannamboze babajjanjabya Bulaaya ku ssente ey'omuwi w'omusolo. Maama bajja onokwegayo ennamboze tali worth kusaasaanirako ssente ya muwi wa musolo, nga ali worth okusaasaanirako ssente y'omuwi w'omusolo yo yeyeebaka ku muwala we, ng'ali worth okusaasaanyako ssente y'omuwi w'omusolo yoyo taata wa malaaya azina ekimansulo. Yoyo Zidoolo, yoyo kasodookiyo. Nze nali simanyi nti n'obusodookiyo bwa mugaso, nti bwetaaga okukuumibwa. Nze nali simanyi nti n'obukolokoosi bwa mugaso, bwetaaga okukuumibwa. Oyo omwana Zidoolo yazina ebimansulo, bano abasikwatingira mu bbaala ne yeewuuba ati wezwi, ne yeetoolola ku nkondo wezwi, n'akola bwati bwezwi musawo. Naye tudde alina obukuumi bw'eggwanga, era aliko abakuumi b'eggwanga basatu balamba nga batendekebwa Bulaaya, batendekebwa okulwanyisa obutujju mu ggwanga. Aneegala okukola obutujju ku Shira Gashumba, nga ggwe Munnayuganda osobola n'okukwata essimu yo n'okubira poliisi nti nzindiddwa ababbi, ne weekubira enduulu, poliisi n'ekubuuza kwatirirako bali bameka, babiri oba bataano? Awo nyiga ttaano, baba babiri oba bataano, balina emmundu, nyiga bbiri, nyiga ttaano. Bwe baba nga balina emmundu oba jambiya, nyiga nnya. Bwe kubaako omuwanvu, nyiga musanvu. Bwe kubaako omumpimpi, nyiga ttaano. Ne bakwetolooza bati, ne bakwetolooza bati, ne bawunzika nga bagamba abaweereza baffe bakyalina bye bakolako. Gira ogumiikiriza. Gwakubye essimu okwekubira enduulu nti ababbi banzinzeko, bagenda kunzita, ne batafaayo nga teggwe omusolo. Oli n'akola ka tweet kamu nti aba opposition baagala kunzita, kunkolako obutujju, ne bamuwa aba counter terrorism. Gwe Museveni kyogamba watongoza kibiina kya butujju mu Uganda, mwakiwa layisinsi? Ekibiina ky'obutujju kye mwatongoza mu Uganda wano ku opposition, ani mutujju? Oli alyokage nti aba opposition baagala kunkolako butujju. Ye ne mumuwa obukuumi ti aba opposition baagala mumukolako butujju. Simanyi oba opposition yekola obulumbaganyi bwonna obugenda mu maaso, Alukaida, biki biki, simanyi. Teri alina na budde bw'oyo mwana, teri yadde nomu. But ebitongole byebyokwerinda ne birespondinga just ku tweet. Naye gwe Munnayuganda n'okuba enduulu nti ababbi, n'okubira poliisi nti ababbi banzinzeeko, ne bagamba bwe baba n'emmundu nyiga nnya, bwe bataba na mmundu nyiga ttaano, bwe kubaako omumpi nyiga ssatu, bwe kubaako omuwanvu nyiga mukaaga, kuliko omulaasi nyiga bbiri, bwe kutabaako omulaasi nyiga musanvu. Ne bamusika nga bagamba abaweereza baffe bakyalina bye bakolako, gumiikirizaako, oba we are out of service, ate tulina amafuta, agira olindako. Naye omuntu n'akola tweet just emu ne bamutwala nti ye wa mugaso nnyo mu ggwanga okusinga Bannayuganda abalala. Kikwewuunyisa nnyo, era kyewuunyisa nnyo n'okukanga kikanga nti baba basobola okuwa Zidoolo malaaya eyeetunda eyeerenga abakuumi, nga Kirumira Muhammad yalajana bamumma obukuumi paka lwe yafa. Yalajana asisinkane Museveni abeeko byamugamba mu security organs, yagaana okumusisinkana, naye ng'asosisinkana ba buchaman, naye nga ye yagaana omusisinkana. Kyokka kyannaku nnyo nti Kirumira aba tannafa nga Museveni yasimbudde entebe ajja ku crime scene we battidde Kirumira. Obadde okimanyi ekyo? Kirumira yali tannafa nga Museveni yasimbudde entebe ajja ku crime scene we battidde Kirumira. Awo we yayanguwa okujja okulaba omulambo nga n'okukutuka tegunnakutuka, nga n'omumukuba tebannamukuba. Omanyi kyekitegeeza omuntu okusimbula nga ne gubagamba nti azze kulaba crime scene we bakubidde Kirumira, nga ne Kirumira tebannamukuba? Kirumira yalaajana okumuwa obukuumi, baabumumma. Ne wallahi basobodde obuwa malaaya eyeetunda, basobodde okubuwa Zidoolo. Mu Uganda mulimu abaana n'ebyana nalweiso, sometimes baka nga bakakwata sipapa myezi emitono egiyise nga bakakwata sipapa. Gwe wennyini wavaayo n'obuuza ekibuuzo, "Who is sipapa? Who is sipapa?" Okubeera n'abakuumi n'emmundu. Wabuuza nti sipapa yaani? Naffe tukubuuza, Shira Gashumba yaani? Maama Nalweyiso, wabuuza sipapa yaani? Naffe tukubuuza, Shira Gashumba yaani okubeera n'abasirikale? Gwe wennyini wabuuza sipapa yaani? Naffe tukubuuza, Shira Gashumba yaani okubeera n'abasirikale b'eggwanga? Naffe tukubuuza, maama Nalweyiso, oba kiri okkeyo omunyarwanda okuba n'abasirikale aba Uganda, naye tekiri okke munnayuganda kuba na basirikale ba Uganda. Oli nakola bukozi twiti emu nti baagala kunzita ne bamuwa obukuumi. Bannamasaka babatemera ebijambiya emirundi emeka? Wolabira nti Museveni yatemanga abantu e Masaka ebijambiya. Babatema ebijambiya ekiro kino, ekyaddako, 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 nga tewaliiwo bukuumi bwa njawulo bubaweebwa gavumenti erina kubakuuma. Naye Shira Gashumba omuntu omu akulaze nti asinga abantu bonna ab'omu Greater Masaka omugaso. Akulaze ti asinga abantu bonna ab'omu Greater Masaka omugaso. Kino kitegeeza ki? Omuwi w'omusolo tafuna bukuumi, n'abalimuwadde obukuumi be bamutuusaako obulemu. Omuli w'omusolo be bafuna obukuumi, omuwi w'omusolo tafuna bukuumi, wabula alya ssente ze ate ye yafuna omukuumi. Gw'obadde okimanyi nti Museveni tubawa omusolo, naye ate ne tubawa n'akasiima k'okwebaza okutubba? Gw'obadde okimanyi nti Museveni tumuwa omusolo, naye ate ne tumuweerako n'akasiimo ak'okumwebaza okutubba? Wolabyeko omusajja akugamba neebaze okukubba? Kati ye Museveni ne basajja be batubba, naye ate ne baagala tubeebaze okutubba. Malaaya zidoolo sitripa eyerengera ku nguudo z'e Kampala, sebo, bo basobola okufuna obukuumi nti famire emu erimu taata ne muwala we, sorry, taata ne mukazi we, erimu abakuumi 7, ng'ekyalo ekiramba nga Masaka oba disitulikiti ennamba yabeera ku tebuukye okumala akabanga, nga leero batta, ekiro ne batta, duli ne batta, nga mpaawo bujunyi bwonna oba bukuumi bwa njawulo. Naye baakuba endulu kuva mu gavumenti ya Mwami Yoweri Kaguta Museveni, abantu abo bafune obukuumi. But one tweet okuva mu malaaya yasitudde attention yaabwe, ne bajja bamuwa aba counter terrorism. Si bu police. Poliisi erwanyisa obutujju tetendekerwa na wano, batitendekera Bulaayira, efuna omusaala gwa njawulo. Naafuna abasitti aba, imagine akasawo ka Shira Gashumba, sebo, ne wabaawo n'omuntu akamukwatira lwana agaye. One day will be in Kyengera safe house, ate munanzija mu Kawempe Republic. Mwannemye nga nkyali, mwannemwa nga nkyali awo Kampala Republic, ogenda kunsokoola Kawempe, oli mugwi wa ddalu. Nti Shira Gashumba akasawo k'essebo kalinamu abakuumi. Waliwo ssebo amukwatira akasawo, Shira Gashumba oyo gwe mulaba, naye nga akasawo ojja noga nti mulimu oba property za ggwanga. That's why ayina abakuumi b'eggwanga abasasulwa omusaala ogw'eggwanga. Akasawo mubaamu dildo, mubaamu lube, oba muyite seereza. Ntegeeza abaana bato, abakulu mulindeko ebyammwe enfumba. Mubaamu bu eyelashes, simanya eye pencil, mubaamu bino ebirya bye beemettametta, nga ssente y'omuwi w'omusolo etokomoka mu kukwata akasawo omuli lube, mu kukwata akasawo omuli dildo, mu kukwata akasawo omuli eye pencil, mu kukwata akasawo omulimu akakuuta akazigo kafayira, anti akazigo akuuta kakuute. Nga waliwo akwata ensawo eyo ng'era asasulwa essente ey'omuwi ow'omusolo. It's a pity, kya buswavu nnyo. Kyannaku nnyo nti famire y'abaseegu ababiri, taata ne mwana abeeganza, bo basobola obbawa obukuumi obw'enjawulo, basobola obbatwala ng'ekyatika. Waliwo naŋŋambye nti mu kasawo mubaamu ne postino. Yes, bu emergency pills nabo bubaamu, naye mbu ssebo waliwo alina okukwata ensawo eyo ng'asasulwa n'omusaala, okukwata ensawo omuli dirido, postino, emergency pills, omuli lube, omuli eyelashes, omuli babuyita wangi, babuyita wangi buno bwe basiigasiiga wano. Uganda nsi ngagga, nkiddamu, Uganda nsi ngagga, just abatukulembera be b'emitwe emyavu oba abatufuga. Eno Uganda ng'ensi yo nsi ngagga, naye abatufuga be b'emitwe emyavu, naye nga yo nga yo Uganda yalibadde nsi ngagga. But challenge tulina, tulina ab'emitwe eminafu. Oli n'abagamba mulye muwogo, gavumenti erina ssente, naye ng'erina ezisasula akasawo kakwata dirido nga zaazirina ezimusasula, nga erina ezisasula taata eyebaka ku muwala we, ezisasulira obukuumi taata eyebaka ku muwala we, ne muwala we yennyini mukazi mukyala mwana. Munange, kyewunyisa ng'omugenzi Kirumira yalaajana, "Sebo omukulu Museveni, nsaba kukulaba, ebyokwerinda byange biri mu matigga, ebyokwerinda byange biri mu matigga." Museveni n'agaana omuwa obukuumi, n'agaana omusisinkana. But Kirumira baba tebannamukuba amasasi, ngaye Museveni asimbudde entebe, ajja ku crime scene kulaba bwe battidde Kirumira. Waliwo wano omuganda ngamye omaze nokukkiriza nti Uganda ngagga, Uganda ngagga. By the way, Uganda yensi erina buli kimu, naye ate yensi etalina kerina olw'abakulembeze abatali bannansi. Nkiddamu, Uganda yensi erina buli kimu, naye ate Uganda yensi etalina kerina olw'abakulembeze abatali bannansi. Lwaki gamba nti Uganda yensi erina buli kimu naye ate yensi etalina kerina? Uganda tulina sizoni z'enkuba bbiri, tulina ettaka eggimu. Uganda esobola okufuuka ensi engagga nga tulira eyingana ku byabulimi byokka. Bwe twagezaako olima entangawuzi, mwatukola ki? Bwe twali tugaggawalya mu vanira, mwatukola ki? Gwebadde okimanyi nti economy ya Uganda yalibadde eyimiridde na ku byabulimi, nti Uganda erina ettaka erisobola osupplyinga emmere mu nsi yonna? That's why nkugambye Uganda yensi erina buli kimu, naye ate yensi etalina keerina. Newesanga nga Abawarabu be batalina ke balina, naye ate be balina buli kimu because bafugwa bannansi. Ensi nga Dubai, UAE, terina keerina, naye ate yensi erina byonna lwansonga efugwa munnansi. Ffe ffe abalina buli kimu, naye ate ffe abatalina ke tulina lwansonga tufugwa mugwira atalumirirwa Uganda. Gwe kankubuulire ekintu kye bayita okulumirira Uganda. Kibanga kulumirirwa mwana wo gw'ozaala oba maama wo. Toyinza kulaba nnyoko ng'enjala emuluma ng'osirikidde omutwalo. Toyinza kulaba nnyoko ng'ennyumba eyagala mumukuba ng'olina 2000 ku akawunti. Toyinza kulaba nnyoko ng'asula mu kasubi ng'olina akawumbi ku akawunti. Era okwata bukwasi ssente n'ogenda ozimbira nnyoko oba omwagaliza buli kirungi. Ffe Uganda bwe tuba mwana nga Museveni ye taata, alina kyatwagaliza? Is a stranger yajja agoba ente. Musajja yali mubbi wa ku mazzi, ekyo mwenna mukimanyi. Nkakasa bulungi nti Museveni mukimanyi. Nabagamba ye musajja mubbi wa ku mazzi, tetujja ne tumwesigisa ofiisi y'eggwanga. Kapa twagikuumye ennyama, embwa twagikuumye ennyama, kapa twagikuumye amata. Waliwo wano agambye Shiira Gashumba omuyita muganda, mbwa gwani abadde ayagala abe muganda? Abaganda twetunda, eh? Abaganda tutambula ne dirido. Omuganda yebaka ne kitaawe. Kwani akugambye nti oyagala tuwe mugagga? Kyogamba okuganzibwa yennyini omuzaala kiva mu butabeera muganda, kiva mu butabeera muganda. Oyagala kwesiriwaza, oyagala kwewuttaza, eh? Oyagala kwesiriwaza na kwewuttaza. Tashira Gashumba yatwitinze abopposition baagala kunzita, simanyi aba bodaboda bangoberedde. Waliwo eyali agobereddwa ne bamisinga tageti. Omanyi Museveni ono oba naye ye yate lwaki ngamba oba takyategeera bulungi era takyategeera. Waliwo eyali agobereddwa aba pikipiki ne bamisinga tageti. Ebyo byonna byakwekwasa malya nsimbi nga ne genero omulamba bamulumba misana ttuku. Katumba Wamala yaduumirako oba yaliko CDF nga yali minisita mu budde obwo, ne bamulumba misana ttuku ne bagakuba okukakkana ddereeva we n'omwana we nga baluguzeemu obulamu. Mbu ye muwala wa Gashumba bagoberera mugoberere, eh? Bagoberera mugoberere. Bino mwazungira ekiro. Wali ovaawa ku mirimu gya ggwanga? Wali ova ku mirimu gyo kwetunda? Kitaawe eyo gyakutega n'okola obwamalaaya. Ababoda nabo baali batwala betunda banno, piki nekubamu amataala. Ba baagala kunzita, baagala kunzita, baagala. Ani atta omuzimu gw'oli kazimu? Nga ani alina obudde bwa kazimu? Seba alinaka kati abakuumi aba aba counter terrorism abatendekebwa e Bulaaya balya ssente z'omuwi w'omusolo. Alina kaggula oluggi, alina kamukuuma, alinawo n'akwata ekasawo omuli etuulu ze z'akozesa mu buseegu. Tuulu zonna zakozesa ku buseegu ssebo wabaawo azikutta ati omalaaya atambula nga akasalabanda, atambula amagumba galokompoka, atambula amagumba gatafujjana puku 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 puku. Ah! Kyewuunyisa ate ng'era kituufu. Kyewuunyisa, kikanga, naye ate kituufu. Awo Uganda weetuuse. Tosobola kuba omusirikale owa poliisi nga Saamu Omala n'olaajana nti obulamu bwange, ne bagaa tolina kyotugamba. Eyetunda ku nguudo ye ne bagamba nti aa kiwedde. Enewe Shira Gashumba agenda kwesimbawo nga pulezidenti w'abamalaaya. Kiraka bali mu muteekateeka kubanga baatongozza obw'abamalaaya, era y'ensonga lwaki n'eggulo Fred Enanga yazze n'akola sitatimenti. Gubeera musango okwetabwa mu bikolwa eby'obwamalaaya, era bwe gukukka mu vvi osibwa emyaka 7, naye ate si musango okwerenga ku luguudo okola obwamalaaya. Ne ŋŋamba naye bw'otabeera musiru nnyo tosobola kutegeera Fred Enanga ne sitatimenti ze. Olina kuba musiru nnyo oba kwesiriwaza okukkiriza nti Fred Enanga mutuufu, naye bw'obeera omugezi ennyo tosobola kutegeera Fred Enanga by'abeera ayogerako. Oluusi olina kubeera musiru nnyo. Era ensonga nkugambye, Uganda efugibwa abantu abadongo. Okwetaba mu bikolwa eby'obwamalaaya musango, era gukukka mu vyosi w'emyaka 7, naye ate okwerenga ku nguudo si kikyamu, era osobola okwetunda. N'obuuza Fred Enanga ono alya mmere ki emufudde omuwutta bw'ati? Era nze oluusi bwe ntunulira Enanga sikyanenya bakazi bajjamu mbuto. Nze ekyamazima waliwo olwentunuulira Enanga ne ŋŋamba sikyanenya bakazi bajjamu mbuto. Kati n'ogamba singa maama w'Enanga yamuggyamu kale n'olwo ne luggwa. N'abakazi abasuula abaana mu ttooyi oluusi tebaba bakyamu. Gwe kuba akafaananyi ng'Enanga baamusuula mu ttooyi, eno Uganda yalibadde tewonye kinene. Gwe kuba akafaananyi ng'enanga bamusuula mu ttooyi eno Uganda yalibadde tewonye kinene. Baaba atongozza obwamalaaya ate bannange ate yeetaba mu bikolwa by'ekimalaaya ate ogenda byetabamu otya? Ogenda kwewala otya obyetabamu ng'onzikirizza ate okuyimirira ku luguudo? Ky'ogamba omusajja ajje annamuze ku luguudo ansasule ssente amale agende bugenzi? Mbadde mmanyi nti bwakulamuza ku luguudo then muba mulina okugenda okwetaba mu bikolwa eby'ekimalaaya. Olina kuba musiru nnyo okutegeera enanga kyayogerako. Era sikyanenya bakazi, sometimes abortion is the good option. Abortion kintu kirungi oluusi, nzikirizza, ntandise okukkiriza. Abortion kintu kirungi, n'okusuula abaana mu matooyi oluusi sikyanenya bakazi. Kakati Fred Enanga yali yetaaga suulibwa mu ttooyi, tewalibadde musango gwonna. Omukazi asudde omwana nobawulira nga bagira bannange, omukazi ali hatiresi asudde omwana mu ttooyi wololoolo. Gwe kuba akafaananyi nga maama wa Museveni yamusuula mu ttooyi, yali atiresi? Gwemanyi ebizibu yali awonyezza eggwanga? Gwe kuba akafaananyi nga maama wa Museveni yamusuula mu ttooyi, gwemanyi ebizibu maama wa Museveni bye yali awonyezza eggwanga? Gwe kuba akafaananyi nga maama wa Museveni olubuto lwa Museveni yaluggyamu, gwemanyi ebizibu byali awonyezza eggwanga? Oluusi bagamba ba step mother beeyisa bubi ku baana, gyaba step mother beeyisa bubi ku baana. Bannange, ba step mother tamusadde amutikka jjinja, mulekeraawo okuyisa obubi abaana b'abajjambwe, mulekeraawo okutta abaana b'abajja bammwe. Gwe kuba akafaananyi nga Janati Kataha yatta Kimuhoozi nga kito mu linnya ly'obwa step mother, bw'omanyi ebizibu byali awonyezza eggwanga? Si buli kibi nti kiba kibi, oluusi ebibi mubireke Mukama aba n'ensonga. Gwe kuba akafaananyi nga step mother wa Muhoozi Janati Kataha yamutta mu buto, omanyi ebizibu byali awonyezza eggwanga? Kuba akafaananyi nga yamutta ng'akyali muto, omanyi ebizibu byali awonyezza eggwanga? Gwe kuba akafaananyi nga mama wa Museveni olubuto yaluggyamu, omanyi ebizibu byali awonyezza eggwanga? Kuba akafaananyi nga mama wa Museveni yamusuula mu ttooyi ez'enkoma ng'akyali muto, omanyi ebizibu byali awonyezza eggwanga? Si buli kibi nti kiba kibi. Kakati be ba Fred Enanga ne nnyina yalibadde yakola abortion ng'akyali lubuto, yalibadde awonyezza eggwanga kasasiro ng'oyo. Singa nnyina yamusuula mu ttooyi, ye omutwe gw'Enanga gwalibadde gusobola okujja mu ttooyi? Fred Enanga, nja kujja ompeemu ku mukazi wo, naye yeetunde nange mukwatemu nvugemu ku mukazi wo oba kawalako. Anti mukkirizza okwetunda, nja kujja ngule ku mukazi wo oba kawalako, oba si kyo batwale ku ttivi mubasabire pulogulamu bayigirize abaana butya bakola sex work. Temutuleetako mayisa gammwe ago ga kisiru mu ggwanga. Muzuula amaaso ku ttivi nga ttimba egira nga ttimba etunuza essimbo, omwozuula amaaso. Mbola omunyiize nnyo aba NRM ku byenjogedde nga Museveni nnyina yamusuula mu ttooyi. Mbola onjogedde nnyo abaayo, olwo mba njogedde nga Museveni singa nnyina olubuto yaluggya, mbola omba nvumye. Mboolo munyiize nga Janat Kataha yatuyamba natte kino ekisiteepu saani kye kyemuhoozi, olwo mba nvumye. Bakayita weeyita enseke. Bayibuli gy'osoma buuza wegisoma, kubanga wegitirika mitwitwi, ekyo nno kyakabi. Kati akakagoye kosa Magogo Moses, Magogo Moses, wagambye tolina ssente zitwala Uganda Cranes mu kyani, mu mpaka za kyani tolina ssente. Ssente zibasaasaanirako nnyingi. Sente zibasaasaanirako nnyingi zemugulamu zi Range Rover, zemukola biki, n'ogulira baawo Range baawo baawo Anita Among n'akugulira Range Rover enkya ate n'akuwa ssente naye omugulire ogimuwe ng'ekirabo mubagambe nti naye ayagalwa. Baawo Anita Among kubanga Moses Magogo ye mukazi. Mama thank you, thank you Fred Mulindwa ne Daniel Kasagga. Kakati bba w'amagogo Anita Amongi amuwa ssente n'agula agulira mukazi we Magogo Range Rover ate enkeera n'amuwa ssente eziraga ne Magogo agulidde oli Range Rover. Kati nze eggwanga zo zinaavaawo gwosobola okuŋŋamba nti ssente zo zemugulamu Range Rover ez'okukyusakyusa mulina bizinensi ki? Mwazijjawa? Mwatunda ki? Mwazijja mu maduuka agammwe? Mulina amaduuka mujjera mu kittavu kya ggwanga. Moses Magogo ddala ddala omuntu alina omutima gw'ebyemizannyo ttiimu y'eggwanga giwole kuba ssente muzirina. Mulindwa teyalina ofiisi yonna mu byabufuzi bya Uganda naye ttiimu y'eggwanga yagiwolanga ssente. Oyo Mulindwa gwewaddira mu bigere yagiwolanga, naye gwe ttiimu y'eggwanga obadde obba nzibe. Magogo nkulangira ttiimu y'eggwanga obadde obba nzibe nga lunaku lumu ne Museveni yakolako ku buntu bulamu. Uganda Cranes lwe yaqualifying okugenda mu African Cup eza 2017 oba 17 I think ezo ezaddirira ezasembayo, Museveni kwolwo n'akola ku buntu bulamu, buli muzannyi n'amuwa $1,000, abazannyi n'obayita ku Sereni Hotel emutundwe n'obawa $1,000 1,000 n'obaawula kenda kenda n'obagamba ate anaageza n'abyasanguza tagenda ssamba mu African Cup of Nations. Okiwakana mu Magogo tewakikola. Yes, ono awoza nti Uganda Cranes emutuddemu. Uganda Cranes abba nzibe. Magogo Moses, Uganda Cranes obba nzibe era kano bakakutemeremu bakakuweereze. Uganda Cranes ojja ogibba ebbanga ddene nga n'omulundi gwe wasembayo okugibba obubi ennyo lwe twakwalifayinga okugenda mu African Cup of Nations. Museveni kwolwo n'akolako ku buntu bulamu naawe buli muzannyi wa Uganda $1,000, buli muntu eyali ku ttiimu y'eggwanga $1,000, n'obayita ku Sereni emutundwe n'obawa 1,000 1,000 n'obaawula kenda kenda ate n'obaterako akkulizo yenna anaayasama ngenda kujja ku ttiimu y'eggwanga egenda mu mpaka z'akamalirizo eza African Cup of Nations. Obadde olowooza sibimanyi? Kwasanguzza oddangayo, idiot. Ebya Sipapa tunaabyogerako enkya. Teete Emma, kasita ozze nsanyusa okukulaba. Otherwise musiibe bulungi baganda bange ne bannyinaze, ate tunaddamu okusisinkana olunaku olw'enkya. Pulogulaamu bagiyita Zuukuka Neitongwa. Tusisinkane enkya ku makya saawa zezimu 2, obudde bwe bumu n'emiramu egy'enjawulo, wadde nga gibeera ku nkyukakyuka. Yenze Yeekolera Itongwa. Meidad, ah, nagamba ovune embeera, eh, okyukeko embeera ekuli bubi. Ndikawo emperi public zigozanyirako, ndikawo emperi public ssaawa eno nno nzanyirako, ndi wano kawo emperi public. Asegedde.